Yes, ku PROJOURN Media atumwa tuyo list efulumye yabo abali ku muko ogw'okubanga Esaawa Yonna bagenda kuba batemulwa jeno Muhoozi okusinziira ku kabuye Boston USA. Avadeo na gamba nti updates umbu Muhoozi Project Next Victims next time put kabuye Boston USA. Dai kabye Boston naye bamutaddeko naye okusomera listi eno atemwa tu eriko abo be bagenda okutemula mulimu ate ujje kusomera nga bweri list for general cleaning soon waliwo speaker Anita Among waliwo honorable Luta Maguzi waliwo honorable Aisha Kabanda waliwo honorable Miriam Matembe waliwo Alex Waiswa Mufumbiro wanopo honorable Kadu ate Mukasa wa BBS TV waliwo Sir Simon Muyanga Lutaya, Baba TV, waliwo Patricia Sewungu, UK blogger, Wisdom Kaye, blogger, Bajo promoter, yekolera blogger, full figure artist, Kasuku presenter, Kabuye Boston, US blogger, Peng Peng, Sweden blogger, Lumbuye Fred, Turkey blogger, Charles Romushana, political active analyst, Charles Mvawala, US artist, Honorable Segirinya, Honorable Sewungu, Honorable Senyonyi, Honorable Muhammad Nsereko, kota de ne segona ndoza tunawe oje ulirideko ntibebo abali kumuko bebagenda okumiza omusu ani abamiza mbu Muhoozi Project nga ichatuse ku olaxess PROJOURN Media list yeno eriwa kabuye Boston atemotu osobola nawe oyita yuko nojitunulako na ye tulinze tulabe naife tumanyi ekintu kimu Katonda ya gabo bulamu atera yatwala oyinza okwesunga okutugumbula muno atemotu newekanganga te gwe lutute PROJOURN Media.